weekend eno ku Baba TV. Yes, mukasi akantu olekedde kyatwese olwalero tugenda kwolekera programu I was contacted some time back. Nebangamba mu kitundu kino nyina okusurprising omuntu. Mubaamu okuteba surprise jeva. Kati munnange ate sera kubbirako gwe leero kankubbireko omuntu oyo mukyala. Sisubira muntu nala yenna kumpa surprise. Ani? Bata babanyina okushifanga mukyala nga nkubiddeko omuntu oyo yona yatuma okushifa. Obutantebye. Atani ono. Ani ono? Ani agalo tabula emikolo. tugenda kwolekera programu weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano opushifa nakawombe njagala weekanye naye zo surprise ataka tazireta hatataka oninanze okoza birungi kyenda sobi aibinde birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwokumukomo bwotona busurprise ekisooka wantegera kuva ku kagere paka ginkoma kyokumwanono mbalyawo naleta olwobugoyo butuuka omwanono nayiwawo bugwakimpwate bupomeranze Mujebaleko nyina bubeezi wembuuza mukwano. Ekyevunze baweterawo. Kuchikuba kiri ekidaki. Muyise Ku mukono guno? Ku mukono guno. Bwe musanga ekikuba ekikirira. Mukiyiteko. Ekidako ekikirira. Kyemukwata. Kale tweyanze. Omulungi ekumide ku Baba TV amanya nakawombe SHIFAH Hope nga bulijjo banange tuyingiddewo n'essanyu mu programu yaffe ennungi mwetugabira surprises ez'omulembe mwetwewunyisa abaagalwa baffe naye nga nyongera okujjukiza nti ffe wootutuma wetugenda bwetugamba onoonya omuntu tumunoonyerezaako tugenda ne tumukubako surprise nga tamanyi nyongera obbajjukiza nti ekintu surprise omuntu alina okuba nga tamanyi tumusurprisinga mu ngeri nga tamanyi kati mwabamu abagamba lwaki temwamukubidde lwaki temwambuuliddeko nti gundi ajja bannange surprise tugifune bulungi tugitegeere nti surprise eba surprise mujebaleko kino kyekigenda ekyevunze waliwo ku mukono gwa passenger kisooka ekikirira okiyise weyongereyo mu maaso ekyokubiri ku mukono gwa passenger kyogenda okukirira mu maaso yambuke kale tweyanzanyuse era wonotuuka ojja kuwola bwe wali emikono sijolaga ayanziza Nolwekyo olunaku lwa leero it's really a beautiful day era nga nti buli wetusituka okugenda ewantu guba mukwano omuntu mukwano gwakozesa okuba nti atutuma eri omwagalwa we omukwano ogwo gwaba muyinako ng'oggyeko bino bano basimanya njagala okwesasuza omuntu banjagala revenge but ffe theme yaffe concept yaffe it's all about love like love husband love mom love sister love friends like loving one another. tulokalire tukyagenda maaso ne programu y'enganzi weewunyisa omwagalwawo naye zo surprise ataka tazireta hatataka nti omwami wange yiga Robert njagala mu surprising bannange SHIFAH njagala munsiimireko omwami wange kofe nti munnange omwami tubuulireko ku ebyo ebirungi bye naffe tubyogereko munnange abaami abalala babirabe nti munnange abaami be beebaza baba baakola bikinanga SHIFAH ekisookera ddala omwami wange atuukiriza nangamba SHIFAH bagamba mu nsi teri muntu ali perfect naye nze bannange omwami wange yayitirira okubeera perfect atuukiridde nnyo ankoledde ebirungi bingi ebbanga lintambudde naye ambeereddewo bannange nze simanyi nakyakwogera we bituuka ku mwami wange n'ebigambo bimbula bambi mumundeeterereko obulabo mujja mumunsiimire mumuŋŋambire nti mwagala nnyo era munneebalize n'abalamu bange n'abantu
bange bonna abamuwerekeddeko naye nga since egenda kuba surprise omanyi SHIFAH bw'atuuka awo n'atuula mu bantu lyomu atandika okuba obwama mulowooza aza ku surprise ngaane mulowooza giritaane ne tugamba kati omukolo kasooke tugulengerere wano mu mmotoka tulinde paati yaffe ey'okukola surprise SHIFAH alyoka aveeyo asurprisinge omwagalwa oyo omulungi omuzira waffe olunaku olwaleero hero waffe so bannange mubeereeko totemya toseguka olabe naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukumu moto nabusurprise ekisooka wantegere okuva ku kagere paka ginkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olwobukoyo butuuka omwanono nayiwawo mukwakikwata mupomelanze abagalwa mwebale kubanga mukyekuumiddeko nga temulaba omukolo engeri gye gutambulamu mubalaba abaana bawala bwe banyiridde ne baana balenzi bannange baabo ab'enjawulo bajja bwe babuuza bwe baddayo bwe babuuza naye omwami waatudde takimanyi nti waliyo ka surprise nanti tebamugambyeko omugole yakikuumye nti kyama GOLETI yagambye ate SHIFAH njagala omugamba okuteeba kolera ddala programu yo nga bw'ogikola ne ku sayidi y'omwami yennyini abazze naye tebakimanyi nti omugole alinawo ka special surprise naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukumu moto nabusurprise aye no sebaga bakimanyi omukazi muliro bw'otakufukamira tegwaga kyogamba onaagaba mufumbo wa erambi nnyo era bw'alabye oyo omwana abadde abuuza mukama mulidde kaakati amagezi gengenda okumuwa tetugenda kukola mikolo ebiri omulundi gumu katusooke ogwa munne ate oluuki ejjako tudde ku gugwe taata nzikiriza tekanongayiseewo bw'oba ogaba ebbaasa manya ekyaliyo abajja nabo bali okwo ŋŋamba z'omuwadde zimala naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukumu moto nabusurprise ekisooka wantegere okuva ku kagere paka ginkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olwobukoyo butuuka omwanono nayiwawo mukwakikwata mupomelanze ezo surprise ataka tezireta hatataka wabula onnina si ku bino byokola mwana kwonnina byotunula byankuba wabula onnina si ku bino byokola mwana kwonnina mubuwa obugalo kati jjajja tunulawa amini muwala tunulawa mubana ani musajja kyakkubye mu bonna londa kakkubye oleeteeka naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukumu moto nabusurprise ekisooka wantegere okuva ku kagere paka ginkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olwobukolo butuuka omwanono nayiwawo
wabula onnina si ku bino by'okola mwana wonnina by'otunula byankuba wabula onnina si ku bino by'okola mwana wonnina by'otunula byankuba wasoma wagenkuga nkutya nze ssebo wanjiga bwe baali basoma ku Shakazulu nga gw'osoma nze hitila musoli nga gw'oli kunze bwe kubanga kuliko abamanyi saagala kubasengula wano kubatwala mu kyalo ky'Eruweero Kasana ate mbasengule mbatwale Kamwokya. Mu Kristo era mwe Kristo nebaza Katonda yangaza ogenda kuva wawo ngate nga bwe mulaba ssenga wuuyo amaze okunoonya omwami amugyeyo, omwami waffe mwami YIGA amugyeyo n'amulaga mu bangi nti yoono kati mulindirire surprise temuseguka. So kati nga bwe mumulaba mwami akuba dansi yeetooloola dde nadde tamanyi nti omugole ne ku sayidi y'omwami yennyini abazze naye tebakimanyi nti omugole alinawo ka special surprise. Etuli gye bali mu nnyumba batudde wano mwami wange ng'omwana nge GOLETI kaakuze mwannyinaze bwe gubanga bwe gutyo bwe guli ng'oleese olulenzi olugogofu ng'olwo lutunuza ssimbo ffe baani abayinza okulugaana kati mwenna ab'empologoma mukuba akalulu akolulekereke akanniriza omwana mulenzi. Era bwe tutyo tukyalindiridde mikwano nga bwe mulaba omugole bwafulumye ng'anyiridde anekanekanye akyateresa ekyama kya surprise tananyega ku mwami nti mune SHIFAH yayingiddewo dda ne kamera za Baba TV. Nga bwe mulaba entertainment buli kimu ekigenze mu maaso kaga omukolo mulungi nnyo naye ng'omukyala ekyama akiterese naye nga mu byonna ayagala kusiima mwami we mwami YIGA ayagala musiima ebirungi byakoze. Si buli mwami asuubiza mbu atuukiriza, si buli muntu nti bwe bapulaninga ekintu bakituukako. Along the way abantu bafuna ebikemo ebyenjawulo, abantu ne beekyusa, emitima gikyuka kubanga ffenna tuli bantu. Ne banange mwami YIGA Robert si bwakoze werengera omukolo lengera essanyu tugende mu maaso. ogwange napatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali gyempize engoma y'ekikere akalipagana esindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwenna watonninnya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole akalipagana esindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwenna watonninnya kiraba ennono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole laba bwanyumya omugole alinga kibebi bituufu yanaabye mata ataalumwa ku nvunza kazibe ensekere omusembereza obuwero ozunga onotomera abagole oba tijja tijje okola ng'eyiyo obuleka kati kyuka obawubire bwekirumye yesiba omutuba eno mbaga yejja lumu mu bulamu kati weerage oba obalumya abalumwe ow'ennu gwa kimire kawakoze ne ku mmere n'ebyokunywa kiriya kankuba omubali ompulire omugagga otegese gula akalipagana esindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwenna watonninnya kiraba ennono yagala okulaba omugole
yambweka katundu wako. Tata wangi Emeza sewa ziveyo. mukyala waffe Emeza ziveyo. bannange oba ntandikire wa awo wennyini oba kaviiri kansooke mwogere haga nkujuwe Kati eno yiyo si. Eyo yiyo. omukwano mukyala waffe Goleti Eyo yiyo. musajja wa kabaka Ingi. tusanyusa okulaba Kansabe mujjewo emmeeza. famire yaffe tusanyukidde ddala we bali ku nyuma baaba wange gava antumye ebigambo 2-3 aŋŋambye Naye teekateekamu bwangu omanye emmere ewola. tinno webale kumwagala webale kuba mukyala mukozi webale kuba mukyala mumalirivu Omukazi wamubona mwana wa nenye tajjaffe. era webale kubeera mukyala mukakamu kubanga bulijjo akusuubiza n'asuubiza ng'atugambye ekibala kino kye bayita apu kyekibala ekitaka bbeeyi era kyekiri buli wootambula osangawo apu oba ennyogoga oba eyokya era n'atugamba oli apo ye Kale tweyanziza. Mumukwasa ekimuli kye. Olina ebigambo byeyogera mwannyina. Sitaatu wange gavana w'omutima gwange sanse nnyo okukulaba era kuliko amakubo. Sweet Gava nange mukwano nsanyuse nnyo okunnyaniriza abaana boogera bombi obugalo sibuulira Naye nobona amanyira nti omukazi agenda kuggwamu ebyokwagala ng'atandise kuyita mu mannya ga mwana. kakati mu kaseera kano Taata muwonge. naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibina ebirungi lwenda kulukumi kuwadde lwenda olw'obulabo bw'okumukomo bwotona busurprise ekisooka wantegera okuva ku kagere mpaka ginkoma ky'okumwanono mbadyawo naleta olw'obugoyo butuuka omwanono nayiwowo mugwakikwata mupomera nze ezo surprise ataka tezireta hatataka wabula onnina siku bino byokola mwana wonnina byotunula byankuba wabula onnina siku bino byokola mwana wonnina byotunula byankuba wasoma wagenkuga nkutyanze ssebo wanjiga bwe baali basoma ku Shakazulu nga gw'osoma nze hitira musoli nga gw'oli kunze sikugamba byenjagala ndabirawo ng'obirese. Mayiro Montero bagamba nti surprise eno ya njawulo. Yes, era ne leero njagala mbaga nti surprise eno ya njawulo. Banange okubanga tugenda surprise ng'omugole omwami banange kyassanyu. So obudde bwaffe butuuse time ya surprise ife SHIFAH ku microphone ne tiimu ye nga twewuunyisa mwamiga maaso ku lutimbe temuvaako tubaagala nnyo. Tulokalire tukyagenda maaso ne pulogulaamu y'enganzi weewuunyisa omwagalwawo. naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze. I was contacted some time back ne baŋŋamba mu kitundu kino Sema olunaku tekaliko. olwaleero nyina okusurprisinga omuntu kati nagenza baŋŋamba this day nyina okusurprisinga omuntu so kansome ku mannya omuntu oyo ayitibwa Mwami YIGA Robert
wali Omugalo simuulira. Nayezo surprise ataka tazileta hatataka onina twakubako mu ngalo digida birungi kyenaso ebirungi renda kulukube kuwadde renda olw'obulabo obw'okumukumu bwotona surprise ekisooka wantegera mpaka gyenkoma kyokka omwana dijja kozingamu awo wennyini kwatiramu awo bannange wali alabe ku surprise zino mwali muzirabyeko nga nzikola mubaamu okuteeba sikyo mubaamu okuteeba surprise gyeva kati munnange sibeta nno ssebo bulungi ssebo munnange omuntu omu yankubira ate kisera kubbirako gwe leero kankubbireko omuntu oyo mukyala yankubira naŋŋamba waliyo omwami the one and only akyasinze okubeera cute olunaku olwaleero munoonye muweka surprise kisera okuntwala emisinde nsooka nenfulumako na bitono bye nsobola okudduka nabyo kati nsaba mukwasa atubuulire ani gwasuubira naye nga mubbiddeko omuntu oyo mukyala kati katubuulire ani atutumye aba Baba TV okubanga tumusurprising olunaku olwaleero nziza nnyo mukyala okukifa ekituufu nina emikwano mingi naye ekifo kyendimu mu mikwano gyange gyonna sisuubira muntu mulala yenna kumpa surprise mpozi eyo yennyini gwensuubira okusinziira mu kifo kyendimu era wabanga si yeye ajja kuba alabye ennaku bamuyitaani erinnya tuli kubawo onji kusawa leero nga bwenkugambye nti ekifo kyendimu olunaku lwaleero sisuubira muntu yenna kumpa surprise mu kifo kyendimu mpozi oyo eka era gwe naalibadde nsuubira okikolera wano ani bebataba bannyina okukifanga mukyala nkubbiddeko omuntu oyo kitonde kya mukazi kitonde kikazi kusawa ya leero nsuubira omuntu omu era bwenkugambye bw'ataba oyo yanaaba amanyi naye nze gwe neekakasa ali omuntu atya omu bamuyita sweet gava mukyala goleti kankuze awo mugatteewo omugalo naye ezo surprise ataka DJ nze kyenkola nkuba simu wanji kyogerere kazida kakati nze simanyi noba olaba ennamba 30th July Luweero surprise nze nkuba simu abantu nange bankubira simu okunfuna kati nange kankuba ennamba y'omuntu eyankubira halo gyebaleko nnyabo gyebaleko mukwano gyebaleko kale nnyabo naye gyebaleko nnyabo nkozi batebyani okay batebye omukyala Goleti gava oba yono yatuma okushifa wanji obutantebye atani ono ani ono ani agala otabula emikolo oka dijja girotekayo akayimba awo munange omuntu waali waleka wawogana nnyo banange tweyagale semakula nga bwojjayo ebirabo ebirala mu mmotoka tuzetutekale nga nesonza omukolo nkakimu kulaba abagole kembalabye wabula nkimaze kati ateke mwanoze bunyimbe ekolo nombase mukalire mbakuba
denje bakoza dwiro munono muliro obugalole kontinenti buka abazadde batuzalire kula kuzala kujagana walala gotulumafe omwana agenze olw'epito lwezo lwanoga omwali ne kayayana okushifa nzize mazeko ogwange napatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali gyempize engoma y'ekikere akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole baba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole baba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole nalabwanyumya omugole alinga kibebi bituufu yanabimata ataluma kunvunza kazebe ensekere omusembereza obuwera ozunga onotomera abagole oba tijjatijje okola ngeriyo obuleka kati kyuka obawubire bwekirumye yesiba omutuba eno mbaga yejjalumu mubulamu kati weerage oba obalumye abalumwe owennu gwa kimire kawakoze ne ku mmere n'ebyokunywa kiriya kankuba omubali ompulire omugagga otegese guno akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mukubire yagala okulaba omugole katonda bwakuwa kamala ennume baliwo abazaalire kula zenga w'omugole oli weffere mama baganda b'omugole mikwano gy'omugole balirwana b'omugole njagala mpulira emizira kakano asituka tuzine n'ekimere tukirye leka emizira givuge tubuukiriza abagole katonda babeere ngenze muzaale mwale mwaze mwale bambi mukinyumire bayibayi surprise eno ebadde special omugole yagambye shifa jangu ng'ojjudde full package n'obuyimba bwe naisera buyimba agambye for better for worse lwaki tabisoma Metroni janguko wano lwaki tabisomere omwami abantu bakola ebintu byabwe nga balina reasons nakaddeko obubaka bwange kamusindikira eri omwami wange nga mwebaza obutanswaza natuukiriza byonna bye yansuubiza nga tutandika olugendo lwaffe olwalaavu yaffe era obugambo obwo mbukuweereza nga bugamba nti for better for worse I will always love you Metroni era kuliko wansi naawe akagamba loving you is my full time job. Okay, yes, bebe bimu ku bigambo bye yaŋŋambye naŋŋamba shifa omanyi omwami okusuubiza n'atuukiriza ne mugamba mukyala munange ekitegeera kuba ffenna bye tunoonya abamu lwabutwogera ne bagifuula nnugu naye ani atabyagala bino bakyala taliiyo ffenna bye twagala. Yes, so omwami keeke eno ojja gisala mu mbeerayo n'abantu bo agambye thank you so much my husband Yiga Robert, you're 1 in a million. So mangu ngenda soma obulabo buno nabwo bugende mu bannyini bo. Akalabo kano kagenda wa Mr. Seguya. Sebo tweyanziza kutwaniriza mu family omugole bwagamba. Semakula jango nyambeko ekirabo kino kigenda wa mwami Yiga Moses. Batukwatireko wano kirabo kya mwami Yiga Moses.
Ekirabo kino kigenda wa Kachwaronat. Kino kigenda wa Senyonga Charles. Kino kigenda wa Saka Bennett. Kino kigenda wa Mr. Kabito. Kino kigenda wa the one and only my husband. Yes. Kino kigenda wa Jajja Jen. Okay. Kino kigenda wa Mulamu Nabukera. Thank you so much. Okay. Kino kigenda wa Senga Namukasa. Alright, kino kigenda wa Mama Kanyanya. Mama Kanyanya mikwano twanguwa. Trust me. Sisu, yes, chetukola. Lunaku lwa mukwano. Mr. Martin Kisige. Bajja kimwereza. Kino kigenda wa Senga Olivia Nanvuma. Kino kigenda wa Senga Musawo Deborah. Kino kigenda wa Senga Eva Nakanwaji. Kino kigenda wa Mama Nalukwago. Kino kigenda wa Mama Luwero. Kino kigenda wa Omwerufu Abudubeka. Kino kigenda wa Mr. Steven. Kino kigenda wa Lawyer Matovu. Okay. Kino ne kigende wa Mr. Walakira Moses Magulu. Kino ne kigende wa Mr. Senjoba Fred Nankulabye. Kino ne kigende wa Salongo Sembaja. Okay. Kino ne kigende wa Salongo Sentongo Dalaus. Kino ne kigenda ew'omwami ng'agamba love you my heartbeat. Thank you for not disappointing me. Ekyomwami kikino. Okay. Munange ebale butatuyiwa n'abasajja abali ku Baba TV ebintu bino mbikoppe tebibasiiwa. Mwagala abakyala mutuukirize. Basibali banyabo njagala mukubirako Baba TV mu ngalo z'omwanguka. Okay, Omugole kabeeko obugambo obutono then tuveewo tweyongereyo. Olw'obudde ngenda yita mu bwangu. Nakoze surprise eno nga neebaza omwami wange obutanswaza eri bazadde bange nampeesa ekitiibwa mu bakadde bange n'emikwano gyange. Mwabe empologoma nga bwe mugatta ebibatu n'okusaakaanya endula ez'akalekereke. Nange nensalawo nkole surprise eno okumwebaza mu maaso g'abangi nti sweetheart weebale nnyo weebalire ddala era nange nkusuubiza paka lasti. Abantu abo bonna abafunye ebirabo bantu banyinya abadde balina okufuna ebirabo naye olwa embeera y'essente banyinya batubeereddewo naye tosobola kukikola kyonna naye abafunye njagala okubeebaza olwa byonna bye mukoze eri obulamu bwaffe. Okay, tweyanza DJ teekayo akayimba tunzizeyo ate omugole wange. Mwebale kulaba Baba TV tubaagala nnyo olunaku lwa Sunday ssaawa 9 ez'emisana. Salonda ebironda bisulayo mu kasasiro. Nanonya bunonya salonda ebironda bisulayo mu kasasiro. Ono namusanga mu kifo kituufu. Bwatyo nandaganyisa okumulage waffe. Bwatyo nandaganyisa okumulage waffe. Dalimba
kawama taata lwe wantuma olujjukidde kutereyo ku ssente eza sukulu fizi werabidde bwe yandaba mu layini bw'atyo nasekereza bwe yandaba mu layini bw'atyo nasekereza bwe yasaba kabayiro nange nenkamuwa bwetyo nenkuba netonya nampa ku kalifuti bwe yasaba kumulage waffe nange nemuleta ndalimba n'omulungi ndalimba n'omutuufu ndalimba n'omulungi ndalimba n'omutuufu. Mwebale nnyo mwenna ababaddeko nyongero bajjukiza nti Rajat Snacks mwenna abasuubira okuzza abaana ku ssomero ate n'abeetaaga ebyokulya ebyokuleka ewaka nammwe abeetaaga okuteeka mu supermarkets ez'enjawulo nammwe abeetaaga okuteeka mu maduuka ne canteens ez'enjawulo nyongero bagamba nti Rajat Snacks bakolera cookies ne bakolera bagia ne bakolera ebinyeebwa ebiri coated n'ebitali ne bakukolera gonja ne bakolera ebyokulya bingi nnyo byanjawulo beekwata ate nyongera bajjukiza nti bake for mikra cakes ez'omulembe banange mwebale kubaako ate nga mbajjukiza nti mwewala abafere gwe omuntu ali eyo omwami oba omukyala nabagamba surprise tuzikolera wonna ku mbaga kukwanjula birthdays baby shower bridal shower ne mu mbeera eya bulijjo omuntu omugwako obugwi ewaka oba ku mulimu oba mu office ne tumutwalira ku bimuli ne tumugamba nti banange you're loved you're appreciated gwe lowoozaamu akaseera ako naye ng'ate bo abafere balayira beetala mu beewale mikwano yita ku nnamba ezo nga bwe ziri ku screen nti +256 782 10 1569 oba yita ku +256 702 56 21 57 yogerako ne Hope Shifa ombuulire ku mwagalwawo kiki oyagala omukolera oyagala musiima otya oyagala mwebaza otya ate era oyagala tumujjanjawaze tutya tubaagala nnyo bannange tusiima obuwagizi bwammwe mwebale kutwagala continue subscribing to our YouTube channel Weewunyise omwagalwawo surprise your loved one we love you so much till next time bye bye Mwah. tulokalire tukyagenda maaso ne pulogulaamu y'enganzi weewunyisa omwagalwawo. Hi guys, we wanna appreciate Rajat Snacks banaye abandimaze obudde ku kkubo nti tupaakinze tunonya byakulya Rajat atukolako you got us covered bana tubadde tulumu alusaazi tudduka kukola terina budde bwa kugula byakulya ate eno omuntu alusaazi zikunyodde bagambye Shifa ne ttiimu yo ebyokulya tebiina baggwako gava mu kulya kati munnange balina ebyokulya bibino eby'omulembe zino cookies balina obundaazi bubuno obw'omulembe si buno obukuulamu amannyo obugonda bulungi balina bagiya ow'omulembe balina emberenge wano Semakula ndaba ali mu kulya kaki ali kulya crisps alidde crisps eza chiri ayagala nnyo kakamulali kati nze ngenda kulya kabagiya naye nga mikwano toddamu bino byemuganange ebyokunywera ku kyayi by'abaana gwe kwata ssente zo beeyi ya nseko buseko layisi gwe kwata ssente zentonotono bakupakingira ebyokulya baderivalinga wonna yonna gy'oli bikutuukako tewetaaga kusituka gwe kasita okopa ennamba y'essimu n'obakoonako n'obakubira ku +256 756 25 32 26 oba n'obakubirako ku +256 702 75 76 17 kanswente ennamba mugikopye bulungi mbaddiramu +256 ab'ebweru banaye muteekeeko koodi +256 702 75 76 17 oba +256
plus 256702 plus 256756 25 32 26 babayise barajat snacks zonna teri kwegamba bakola buli snacks zonna gonja like buli kimu gwe kyowomera toddamu kumenyekana baana tebalina byakola tebalina byakunywa ku chai kubira abakubizi rajat amasomero abakantini abamaduuka aba supermarket bannange moyine rajat snacks we love you nange bannaye kamale kulya kange ka rajat funa amaanyi agogera mu program kamale funa kakulya so that I get power to talk gava mukulya balina kabagiya bannanga akampomera kanyemise hola kabagiya muye kauma bayitiridde obuwoomi era faani wange buli wonsanga oba okyagamba how are you Shifa I love your program nga nkusimba rajat obadde oli mu kulaba Shifa na Kawombe tusinkane nate